yajja eddondiro mu kyogero. Ate baalwogerako ne balutuusa nti byanzi bya mulaga tebiggwamu nsununu. Era okyabuuza na oli gwe bagamba Nalwanjo ekimuleetera okuyuuya akati akaliko entalagganda. Aba n'ensonga, abange makomi ga mwaka n'omunafu ayokerera. Naye bino biringa nga musolo gwa nswa osolooza olyako. Kivulaba nze musengendo nnabulamu. Ebiro byonna bye mmala musengendo nnabulamu. Neewaayo okusomesa abantu ba Ssaabasajja ebintu eby'enjawulo nga ntambula kyalo ku kyalo era mutala ku mutala nga bwe tubibasongerako, bwe tubibasomesa, bwe tubibagamba, nga bwe tubirabira, nga bwe tubimanyi, bwe byatutegeezebwa abakulu. Omuddo guno gw'olabyeko guyitibwa kamyu. Zero olaba ndi wano mu butuufu nguli kumpi nga busungu wano naye ntya n'okutya okugukoonako. Naye nga mugulabye omuddo guno gulina obusungu bungi nnyo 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 kubanga nga gwakukoonye ku lususu. Ku lususu okwo gukubabula naawe n'olyoka okiraba ekisibya omufu amagulu nga gy'obeera agenda kudduka. Gulina effubitizi we gukwokya gulina effubitizi wamma likidako eryo lyayuliza omufu olubugo nga gy'obeera nti magombe eriyo mpiso nti anaatunga. Nze ngutya nnyo kamyu. Obanga obadde nga kamyu omanyika lya kamyu akalundwa akaliibwa munange abakalyako bagamba mukawooma nga nkoko. Akamyu kale no obanga olya ennyama ya kamyu otubuuliranga. Naye nga siri ku kamyu akakaliibwa akoogerwako nti kawooma nga nkoko, ndi ku muddo guno omukambwe ennyo so anagukoonako. Naye kansabe omukulu Vinso ono ku kamera addemu agukulageko ogulabeko kamyu muddo mukambwe nnyo. Ko n'engeri y'obu muli muli obwo muli muli bwa bwerulyeru butyo naye mukambwe nnyo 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 kubanga gwokira gubabula. Abaana bali eye bweru bali emitala w'amayanja babazaaliddeeyo omuddo guno ayinza okubeera nga tagumanyi oba olusi n'omuntu omukulu ebiro by'aba amaze ebintu bino nga mutuufu tabiraba. Olasange YouTube channel kyeyava evaayo negamba nti ejja kuyigganga ebintu bino wonna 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 ebibatuuseeko ebintu bino byonna byonna ebibatuuseeko mu bifo eby'enjawulo. Nze musisibosa Geoffrey Munabusiro omusomesa wammwe ow'olulimi Oluganda ate era omusomesa ow'obuwangwa ku mulembe guno ogw'omusesetuko gwa tekinologiya. YouTube channel eno olasange TV mugirayikinge mugisubscribingeko musheyalinge mwagale ebiweerezebwako bambi musheyalinge nnyo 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 YouTube videos zino zituteekayo n'emisomo egy'enjawulo ate era muzigirire ne bannammwe abala nabo bajje bawagire omukutu guno naye bambi abalina bizinensi zammwe kino kyo nja kukyogera mu buli lutambi olufulumizibwa nti muleete bizinensi zammwe tuzirange. Tulina obusobozi obulanga bizinensi zino ku online. Ensi kati weetuusa abantu balangira ku online kuno ne bafunira ddala ba client oba abo ba customer abajja ne babawagira. Gw'oyinza okubeera yingo olina by'otunda naye n'olanga n'ofuna ekintu ekyo kirowoozeemu naye n'ekirala ate tofuna bufunyi tolowooza kufuna bufunyi nga tonnaba kulowooza ku ky'okoze. Ky'okoze kye kiba kisinga kubanga obeera owagidde olulimi lwo, obeera owagidde olulimi lwa Ssaabasajja. Tusaba bulango, tujja kubalanga mu ngeri yonna esoboka era tukakase nti nno ekyo kye mulangidde kireesa amagoba era kigazizza mujja kufunamu. Nze Munabusiro kansibuire wano ku nsonga ya kamyu wo ndabikanga bino byo mbimaze awamma mbimaze mya Kabotongo zaaluga omuluvu kubanga bibadde byakuutiine kuuti emmese teru majjinja. Sigadde nze musisibosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule eri nsibude.